Empaka za Sally Foundation Cup ziri kumtendera kwa magombolola mu Luwero Town Council ngaza kumekezeddwa ku kisa kyekasana Luwero wakati munda mungi w'omuntu ngompira guno tegunaba wasose kuba okuyisa ebivulo okwetola ebitundu ebyenjawulo mu Luwero Town Council. Empaka zino zaadde za mpiro gw'ebigere saako n'okubaka nga mu kubaka ttiimu ya Luwero Sparrows bawangudde Luwero Stars ku bugoba 2-13 nga ttiimu 7 ze zaavuganyizza mu mpaka zino. Final y'omupiira gw'abasajja yabadde wakati wa balikyewunya ne Swansea FC nga gwagenze okukomekerezebwa nga ba Swansea FC bagwangudde ku gole mu kubwerere yateebeddwa Ibrahim Sonko mu kitundu ky'omuzannyo ekyokubiri. Ttiimu 12 z'omupiira gw'ebigere ze zaavuganyizza mu mpaka zino nga omukolo gw'okukwasa ttiimu empanga z'ebirabo gwakoleddwa omuyima w'empaka zino. Fredrick Sewankambo mupira gw'ebigere abakutte ekyokubiri ababali kyewunya FC baweereddwa seti y'emijozi ate nga bachampiyoni aba Swansea baweereddwa kimeme w'embuzi kosa ne seti y'emijozi n'emipiira. Swansea ne bali kyewunya zeegasse ku ttiimu endala nnyeza ayitawodde okuva mu magombolola 3 okuli Kakinzi, Ngogolo Crystals ne Lukomera. Empaka ez'okusunsulamu ezisembayo za ku Sunday eno mu ggombolola y'e Luwero Sub County okuweza ttiimu 8 ezigenda okuvuganya mu mutendera ogusembayo nga bakuwakanira ebirabo muli ente, ekikopo kw'ossa n'ensimbi enkalu. Leero Bulemeezi nga ffe tutuuse ku level tusobola okwemalirira olw'ensonga nti abazannyi ab'enkizo bwegenda okujja mbajja kuba butereevu basobola bulungi okujja ne bakuba trials ku ssaza lyaffe ne lya Bulemeezi. Ffe ffennyini abalyannakani tusobola okuba nga abazannyi baffe bennyini abawangalira mu kitundu kyaffe kino ekya Bulemeezi be batusambira omupiira so si abaana be bijja awalala masaza amalala n'amasaza amalala tugalekere kyansi gakulaakulanya abalo kwaffe ensonga eyaffe kussa Buganda ku ntikko tulina kussa kitundu kyaffe kino eky'Luwero ku ntikko so abantu ku ttiimu zizoneza abaana bonna bali mu Bulemeezi tuba tutwala omukisa guno nga tubagamba tujja kwettanira ttaano tournament zaffe zino tujja kulondamu abo abasinga bajja batwala butereevu ku ttiimu yaffe ya Bulemeezi.